Ng'egwanga litandikirizo okwetegekera akalulu ka 2026 akulira akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga Simon Byabakama agamba nti kyakusaalirwa nti bannayuganda bangi bandikakibwa okukebalama olw'obutaba na sente zimala kusobola kuvuganya n'abo abazirina. Byabakama ng'ayogerako n'abamawulire olwaleero yennyamidde olwa gavumenti okulemererwa okuteekawo etteeka erikoma ku muze gw'okusaasaanya sente mu ngeri y'ekyeyonoonero nga bannabyabufuzi bakuba kakuyege mu balonzi baabwe. Eteeka eryo National Consultative Forum yali yaleete ekirowoozo n'eribaga oba n'eryanjula eri abakwatibwako n'ekyomugiso mu biteeka eti lyayitibwako. Kubanga kati bagamba nti omuntu bw'oba oyagala kwesimba ku member of parliament olina kubeera n'ensako y'obukadde nga 5 n'ogenda waggulu. Bannange kiki kino? Obukadde 5 kati abavubuka abatafunanga mulimu abatakolangako bwe baagala kwesimbawo ezo sente bazijjawo zonna. N'ekyokubiri, lwaki ebyokulonda tubifuse nga bya buguzi nga demokulasiya yaffe yakutunda? Yenkulakonanya ku demokulasiya nayo kiteeka eryetaagisibwa nti abantu bagambe nti luusi twagala tumanye sente z'ogenda kutambuza okusaasaanya mu kulonda kuno zeziti ate tubuulire wazifuna otya? Byabakama ategeeza nti newankubadde afunye okwemulugunya okuva mu bantu ab'enjawulo ku mbeera eno akakiiko kaakulya tekalina kye kayinza kukola kubanga tekalina buyinza kubaga mateeka. Tetulina buyinza nga akakiiko k'ebyokulonda okukyusa oba okulongoosaamu mu mateeka agakwata ku byokulonda. Waliwo ebitongole ebina obuvunaanyizibwa nga Parliament, Minister of Justice, naffe tulindirira kiki ebitongole ebyo binaaba bisazeewo mu mateeka agakwata ku byekulonda soola ogateeka mu nkola. Kyokka ono akulira oludda oluvuganya mu Parliament, Joel Ssenyonyi amwanukudde. Kakati ekintu ekyo kyalibadde kirungi mu ggwanga eritegeerekeka ku nsonga eza demokulasiya naye ono tekiyinza kuyita kubanga aba NRM ate nga bebalina nambaz bajja kisimbire kuli kijja kuba kibanyiga nnyo baba balina okuyimbalira sente zino zibasaasaanya ne bagulirira abantu n'ebirala zivaawa kubanga NRM ekozesa sente za muwa musolo okukola ebintu bino byonna byebakola. So tebayinza kuwa proper accountability. Bino bijjidde mu kiseera ng'omukulembeze w'eggwanga yavaayo omwezi oguwedde n'avumirira ababaka ba Parliament abagenda bamansa sente mu bitundu bye bakiikirira newankubadde nga naye alabiddwako emirundi mingi ng'agaba ensimbi kika kino mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Byabakama ayogedde ne ku nteekateeka z'okulonda nga bwe ziyimiridde mu kiseera kino. Gavumenti emaze tuwa sente mu mwaka guno gw'ebyensimbi gwe tutandise omwezi guno n'olwekyo mu biseera bitali byawala tujja kuba tutegeeza eggwanga nkyukakyuka ki ziri mu roadmap. Si yonna roadmap yonna tetugenda gikyusa okujjako bino ebintu ebyolubereberye bino ebitwandibadde tusookerako tujja kuba tutegeeza abamawulire n'eggwanga enkyukakyuka ki eziri mu roadmap. Peter Selgo, NTV Akawungezi.